Kanya kupagala kwa Yesu Okuluma kukaba obandwate Pionde vyote mimpangule Ulichisera ye wali mukama Kuwobu kumibwe mugana Woba wensika kuangalie ya wangula Nzene nyumba yange katusinze nga mukama Orechisa echinji chali na emfalo azi wangunde Tumuwenge chitibo kubanga asanite Okusinzi kwa mawanga uliruginira na banti Mukama genda kutuyamba Sofu ya ganga mungi Amazi moyo yenga boya fe Entalonga zituize Abela wakulwa fe Inatu wanguza Ye ya rwani la Daudi Goliasi na muangula Mukama genda kutuyamba Sofu ya ganga mungi Amazi moyo yenga boya fe Entalonga zituize Abela wakulwa fe Inatu wanguza Ye ya rwani la Daudi Goliasi na muangula Semanyo chimanya kumanyi Elafayo nyojoli Yate wali wabinji biota nafuna Echikuloni nobulamu Wechimanye chibanjaba kwe gomba Olweye mbera mori Kumaguma totele mukanawe Mukama fayo joli Mukama genda kutuyamba Musofu ya ganga mungi Amazi moyo yenga boya fe Entalonga zituize Abela wakulwa fe Inatu wanguza Ye ya rwani la Daudi Goliasi na muangula Mukama genda kutuyamba Musofu ya ganga mungi Amazi moyo yenga boya fe Entalonga zituize Abela wakulwa fe Inatu wanguza Ye ya rwani la Daudi Goliasi na muangula Zibu yo binji Yo itamu buli chisera Buli lunaku na buli wiki Buli mwezi na buli mwaka Yananewe buza nane Echibuzo nchiwa chinze Ama ulira malundi kagamba Kimukama faya jori Mukama genda kutuyamba Musofu ya ganga mungi Amazi moyo yenga boya fe Entalonga zituize Abela wakulwa fe Inatu wanguza Ye ya rwani la Daudi Goliasi na muangula Mukama genda kutuyamba Musofu ya ganga mungi Amazi moyo yenga boya fe Entalonga zituize Abela wakulwa fe Inatu wanguza Ye ya rwani la Daudi Goliasi na muangula Abela wakulwa fe Inatu wanguza Ye ya rwani la Daudi Goliasi na muangula
muangula. Agenda kutuyamba, mukama agenda kutuyamba. Manyi woli awo naye nga luwo ebitatambula bulungi. Teri atalina bizibu, munange tewali. Naye waliwo akwegomba, ate naawe olina gwegomba. Naye wakati mu mbeera efaanaganako bwetyo, kasi tuba n'essuubi eryo nti mukama afaayo gy'oli, mukama ajja kukuyamba. Munnange era akituukiriza, nsaba mukama akukyalire. Nzaya mukama akuyambe mu ekyo ekikutawaanya. Nzaya mukama akuwanguze era akuwangulire. Mwezi gwe tugenda okutandika guno, ekikutawaanya ekyo mukama akifunire ekyokuddamu. Ntikko ya sabbiiti yabonanga abavubuka abawali ew'obulenzi be njagadde okwebazaako. Ntikko ya sabbiiti banaffe aba bangafe agroforestry be bateeka ensimbi mu programu eno. Bali wamu ne mikwano gyaffe abamaganjo grain millers. Maganjo abatukola engano yaffe eyagiko twagala kubeebaza nnyo kubanga mutukoze bulungi. Ate sifefeka na igwanga lino mulikoze bulungi. Twagala kwebaza Katonda olw'omutindo gw'ebintu bye mukola. Yensonga lwaki mulabanga okweyongera weekuli. Ejjinja omwezi ogw'ekkumi n'ogumu 12 tujja kubanga atugulawo mukama nga bw'ali omulamu era nga bw'ali omubeezi. Naye banaffe abamaganjo babadde n'okubangulwa mu byuma ebipya, enkozesa y'ebyuma ebipya kaakano bye baatandika okugenda nga bakyusa bafuna. Babadde n'omusomo ogwo kumala nnaku nga 10-12. Kanfune abadde musomo ogwo atubuulire nga bwe bitambudde. Mukadde waffe MP wa Nakasongola omukulu n'owa Wanzala yali omugenyi omukulu, leka tubifune mbujjuvu nga bwe bitambudde ebyemaganjo. Nga ndi nze Kibawana Gerard, nga ndi electrical engineer Maganjo Green Mirrors. Tubadde ne refresher course ekwatagana ku byamasanyalaze n'enkozesa y'ebyuma ebipya bye tuli kubanga tufuna mu Maganjo. Nga course eno tugikoledde 14 days nga tusuubidde nti bye tuyize mu course eno bigenda kubanga bitwongerako mu ntegera y'ebyuma byaffe bino ebipya bye tufunye kati. Era bye tugenda okubanga tandika okulaninga kubanga tufunye skills ez'okubanga tubikozesa okubanga tupreventinga damages ezinza okozingibwa olw'okuba nti tubadde ne ba instructors abamanyirivu nnyo mu byuma ebyo. Era njagala kwebaza buli omu alina kyayongeddeko kubanga buli omu bangambye aleese amagezi gaawulira nga agayina. Everybody has exhibited his or expertise in this workshop. I want to appreciate that. Thank you very much. Mashini z'empya zize, b'operators abasinga okuzimanya babadde wano bababuulidde. Ate mukwate, ate mwagale nnyo okuyiga. Kye kijja kuba kibayambako kulabika ntuyinza okutambula. Nebaza mukulu Benon Lujja, director waffe wa Maganjo Green Millers, olw'okuba nti atufasilitatinze mu misomo gye tubaddemu egy'okubanga tubangulwa mu nkozesa y'ebyuma ebipya. Tufunye certificate okubanga naffe twewulidde mulinga yes kye tuyize tukitegedde. Wewaawo twagala kubebaza mwebale nnyo banaffe abamaganjo kubanga buli kiseera waliwo ekigenda nga kyeyongerako. Mukama tumwebaza olw'okubanga abakoze bulungi bw'atyo. Njagala kubajjukiza bannange gavumenti yatuwadde omukisa okumala okuva ng'ennaku z'omwezi 2 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 6 mu bikujjuko ebyameefuga okulongosebwa endwadde ez'enjawulo wali eri mu ddwaliro lyaffe ekkulu ery'e Mulago. N'olwekyo tobeera na mulwadde awo munnange n'omugayaalirira sala amagezi okulabanga okuvanga 2-6 mutwala alongosebwe mulwadde w'amaaso lubuto olimu ebizibuzibu. Okulongoza kugenda kuba kwa bwereere. Gavumenti yamaze dda okutusasulira. Twagala kwebaza olw'enteekateeka eyo gavumenti ate gye tutuusizaako. Njagala kujjukiza bannange aba ABF Adventist Business
Adventist Business Friends nti tugenda kuba ne omusomo musomo atenga bingi bagise business clinic and Norusis Rubio Bram, yes, medical camp. A Jacoba Mo December Ngarumo, yes, Rich Muchete, Great Kirikubanga, Chigina Kutukura Bunji, Nyonya Dada, Ida Jacongo Kubate, Kateka Nokuba Bolina, Brichimbuchina Tambora. At a Golden Gate Choir, Jagakuba Jukiza, Ntinga Kuzom was a Saturn was over December, Babalindi de Wariku Selena, I Kampala. Ngabaje kuzemya kama 15 tujja kukikola lwa kubagala tujja kukikola obweleza bakoze emyaka 15 urwekyo salama gizigo nokulaba nga olunakulu berayo olunakulu encha nabadde ntunulira nga lujjudde emikolo ningamba simanyi netwagala kusabira bonna bayina emikolo nakulu encha mukama basobozeze buli kimu kitambule bulungi mkadu wa fomuwa minu mchala, Mero Edward, okuva wali kulabiriza ekireka umwana wabwe akenda kuleta omusajja wali eri enalusoga makaga abwe omuchalo ulwecho tubagaliza enteka teke nungi reya na gadia mkama asobola kubera nga tulugendo lwe alutambuza bulungi uwichiti wa Lotu Moses na ye era agenda kuanjuza omwana waffe obwobuwala nakulwanja wali eri ekibuga era naye twagala okumwagaliza enteekateeka ennungi mukama abawa omukulu omulungi na buli kimu kisobola okubeera nga kitambula bulungi ssebo ow'ekitiibwa ate mukadde wange omugenzi Solomon Kaweesa abaana baffe ababiri abasigalwa balenzi omu yeyanjula sande eri yaggwa kati ate ne tusuubira Solomon naye agenda kwanjulwa olunaku olw'enkya omukulu ogwo mukama nagwagwa omukisa byonna byankya omukadde Kasirye William naye omwana waffe agenda kwetwalira omubeezi olunaku lwankya ndowooza Solomon Kasirye naye agenda kwetwalira omubeezi era naye olunaku lwankya chairman mukadde Kabuye Steven omwana we omukumana be bakuziza naye nkya agenda kubeera nga yetwalira omubeezi mu bufumbo obutukuvu era nalo lunaku lwankya n'emirala mingi gye sitogedde naye tubaagaliza enteekateeka eno gye mukama aba olunaku olulungi na buli kimu kisobola okubeera nga kitambula bulungi nina okulabula kwenziza empulira batugamba nti kansa aleetebwa ebintu bingi nnyo ne titwegendereza ebintu ebikadde bitukozesa batugamba nti plastic oyo alina engeri bw'omulwisaawo ennyinga mumukozesa alina obuzibu so ng'ate n'ebimu ku byuma ebikaddekadde n'ebikozesebwa ebyo ensuwaani za paasi ezo zimu zivaako zibongokako obuntuntu obwo nazo zireeta ebizibu ng'ate n'accidenti nyingi eziyitiddwa ebintu nga bikadde nolwekyo n'amabaati gano agatalaze kati kutulembeka amazzi gano ag'enkuba nago galeesa obuzibu so ng'ate na gano ge baasiga langi nago langi eyo amazzi bwe gajja bwe gati mu nkuba nago gajja ne langi evaako ku mabaati bannange kyokka n'accidenti zetufuna ennaku zino emmotoka olumubikadde waliwo ekimotoka ky'oyinza okutunuulira ku kkubo n'otunda n'ogamba naye emmotoka eno dala ono kiki kino kyavuga ekyamazima nga yatuuka dda okuva ku luguudo naye ng'oli akyagivuga kati yo bebalesa accidenti ne bazireeta ku bannaabwe ne bazireeta ku bennyini otunulira emmotoka ng'eyo mukulu olaba n'oluggi lwennyini lugenda lukula kugonda omuguwa ogusibye gwe gusibye n'amaana tekuli matala tekuli ndabirwamu tekuli bannange wawe ebintu byetwewala naddala mu kiseera kino nga tunaatera okuyingira ennaku ezeeza emyezi egyo egisembayo ekyo ebintu ebyo ebikadde ebyo ebyo ebimu ku bituleetedde ebizibu mukama atuyambe ebimu tubireke ebivudde ku mpagala tukkirize nti ebyo bigenze bikaddiye tubireke tukozese ebirala bwe tukomawo mukadde waffe omusumba Daniel Senone abadde wali eri kinawataka bwe badde bali mu kusonda
ensimbi ez'okulaba ng'ekkanisa eyo ebalirizibwa naye ebigambo bye nabyagadde kubanga ayogera ku mutima ogwewaddeyo era omutima ogwayo tujja kubifunako bwe tukomawo katumala okuwummula mu katono ate tukomewo.